Nga tuchali muna kuzama zukira ga Yezu Kristu, olwaleero katumanya ata abakkiririza mu nzikiriza ya Buddha, ng'eno y'emu ku nzikiriza ez'enjawulo ezitakuza nnaku zino. Tutandise okumanya ebikwata ku nzikiriza ya Buddha, era tuli ntebe Garuga, awali ekitebe ky'enzikiriza eno mu Uganda, nga tugenda kutambula ne Venerable Stephen Kabogoza, ng'ono okuva lwe yafuuka omumonko, ye the most Venerable Kabogoza Biku Buddha Rakita, ekitegeeza omuntu akuumibwa Buddha, eyaleeta enzikiriza eno mu Uganda okuva mu ggwanga erya India gye yali agenze ng'omuyize omugyekyenda. Ntambudde mu nsi zonna zonna, era nefuna emikwato n'ensaka emikwano, okukakana nga nzize wano mu 2005 nyingiddewo mu Uganda nvuddeyo nayo naje nali nsaka emikwano njitadde kawempe naye kawempe eyo waliwo nga tupangisa bupangisa n'ebibumbe byaffe byali kawempe netubijjayo netubizimbira akayumba wano katonotono BGM nembiteekamu okuva olwo eddiini wano nemerera ddala wano era kati wano era kye kitebe kyaffe ekikulu wano. Enzikiriza eno abasinga bagimanyi mu firimu z'Abachina, Abajapani n'abalala, era Buddha Rakita agamba kwe kumu ku kusoomooza kwe bakyasinze okusanga nga n'abamu bakyalemeredde okugyegattako olw'okugitankana, wabula musanyufu nti egenda ebuna mu nsi yonna nga ne mu nsoma empya gavumenti yagiteekamu. Naye wakyaliwo olw'okusoomoozebwa kuba abantu basinga okumanya Buddhism bagimanya mu firimu z'Abachina. Abasinga okugimanya kubagamba simanya Hinduism. Abasinga abalala Bahai. Kwega wacha luo kutanka na kunji. Nyo na ikati. Bajite sine mugundi. Mu national curriculum. Iraba naba elevo. Baso wolo kutuwa la chibaita divinity. Divinity. Katuwa watu wala divinity. Within that divinity. Balina option of choosing a Buddhism. Enzikiriza eno etambulira nnyo ku bwetowaze n'obulamu obutaliimu kwejalabya, era bano ebyokukuza enviiri sibyo baliko emidaali malidaadi n'ebirala, era b'obeegattako bingi by'oteekeddwa okwesonyiwa. Bwe tuba nga tuzze mu ddiini eno tusalako enviiri zino to simplify life, okwanguya kulamu bwaffe. Bw'oba ogenza okunaaba nze obudde bwe mala okunaaba si bwe mala okunaaba gw'olina okweyisamu kasabuni mu kaviiri kako, olina okwekuba simaya shampoo, olina okuteeka mu air condition. Nze mba namaze dda kati obudde obwo mumala nga ndi mu lusirika. Ale kirevu olina nokyoweweeta. Ekyambalo kyabwe engeri gye kyefaananyirizaamu olubugo, bangi obaolyawo balowooza lweddo kyokka si bwe guli, era n'erangi y'ekyambalo kino yeefaananyiriza ekikoola ekivudde ku muti nga Buddha yabalondera ekyambalo n'erangi eno okubajjukiza okuva ku by'ensinga ekikoola bwe kyekutula okuva ku muti. Si lubugo, abantu balowooza lubugo, naye amateeka gaffe tegatukiza na kwambala kale lubugo. Naye abantu basinga bano Uganda bayita lubugo. Kati ne bampita nga balowooza siri na monko. Bampita omuntu ava mu West Africa, bampita omuntu Masai, naye nze ndi monko kenyimi nyimi. Tweyisa mu ngeri ndala ng'ekikoola we kiva ku muti ne kigwa. ne tubyesonyiwa ne tugaka tuweereze society. Tuliwo kwa lw'abantu ba bulijjo, tetuliwo kufefeka nga bwe tuti. Wano twagadde okumanya emitendera omuntu mwayita okwegatta ku nzikiriza ya Buddha, era tukitegedde nga bwe waliwo ebintu bisatu by'olina okuteeka kw'essira okuli Buddha, Dhamma, ssaako ne Sangha. Omanyi waliwo abalina obwongo bwebase wadde atunula bwati naye nga yeebase, omulaba kutunula bwati naye nga yeebase, naye kati ekyo kibayita Buddha, obwongo bwe bube buzukufu. Kati ekirala ekyokubiri ky'olina okutwala kibayita Dhamma. Dhamma. Dhamma kitegeeza amazima. Amazima agekutte, amazima amatuufu. Ate kati Sangha kye ky'okusatu kye tulina okutwala Sangha. Sangha kitegeeza community. Abantu abagoberera amazima basobole okubeera abatuukirivu. Panti samsara watadokato bw'omala okutuukiriza bino, ate waliwo eddaala eddala mw'ofuukira novice monk, nga wano tusanze waliwo n'aba novice abali mu kukuba ebirayiro. Sammasambuddhassa.
olunako olwencha tugenda kumanya ebikolebwa mu tempo munda tumanye ba Buddha beyisa batya bali abatya bawangala batya era mwe tujja n'okumanyira emikolo kore ennaku ez'enjawulo ze bakuza mu nzikiriza eno ya Buddha. Hasif Sechunga, BBS Terefayina, Ageesigika.